Bwe mba mmira emiggo gyange nga mmira n'egyammwe, ate mba saagala muntu asiriwalire wano. Omuntu najja n'agamba Kyagulanyi ye pulezidenti wange, kituufu, naye muddidde Kyagulanyi mumutadde wali mulimbelimbe. Kyagulanyi ye pulezidenti wange, naye nga tetumutadde ku ntebe. Kituufu, twamulonda ye pulezidenti. Kyekiddako, kooti bwe yagibawa mwakola ki? Are we going to say nti ye pulezidenti waffe awo waali? Ababadde bayitiridde okukozesa erinnya Kyagulanyi Robert Ssentamu okunoonyezaako ebyobufuzi byabwe bubakeeredde. Olwaleero ssaawa ya kulabisa. Abantu bano bakikozesa okugamba nti Kyagulanyi ye pulezidenti wange naye nga bikoma mu bigambo. Mu bikolwa si kye bakola. Bagezaako okumulabisa bamale bamwefuulire mu ssaawa envannyuma kubanga twawuliddeko n'ekibiina ekipya ekiri mu kufoomingibwawo nga budde bwonna bagenda kujja bakyanjulire public babagambe nti kakati ffe ababadde mu NUP tetukyakkiriziganya na bikolwa bya Robert Kyagulanyi Ssentamu, tutandiseewo ekibiina. Bagezaako okukozesa amaanyi ga Robert Kyagulanyi Ssentamu okuzimbirako ekyabwe. Bagende okukola ekibiina ekyabwe nga balina n'abawagizi. Already beekozeemu dda ttiimu, ttiimu Mpuuga, ttiimu Abed Bwanika, ttiimu ani, ttiimu ani, balina be bakkiririzaamu ab'enjawulo. Babalabudde nti ekintu ekyo mukikomye bunnambiro. Bwe muba mulya mukoye NUP, kiba better ne mugifuluma naye nga temumaze kugyonoonera kifaananyi kyayo kyezimbidde ebbanga. Haji Ssettuba omusomi w'edduwa mmukujjukiza nti omusajja ono bw'omugezaako n'omukubirako ku ssimu ze n'akusomera ku dduwa ze ojja kukkiriza nti wamma waliwo abasajja Allah be yawa ekirabo eky'okusoma dduwa. Baasomedde ku dduwa ze wamma ggwe bamutendereza. Ggwe atannamukubirako olinda ki? Naawe mukubireko ku ssimu 0703 31 39 25 naawe akusomereko ku dduwa ze tojja kusigala kye kimu. Mwakola ki? Are we going to say nti ye pulezidenti waffe awo waali? Mwe kyemunoonya, mwe kyemusanyukira ye pulezidenti, okumuyita pulezidenti awo waali? Pulaani egenda otukendeeza amaanyi, nze nje bagambye, ate era tetugenda kutwala budde butono bunene. Ebibiina biri bibiri, ekijja ky'Abaganda era ng'emivuyo bwe gyali ku Kabaka yekka, simanya waliwo Kabaka yekka, simanya UPM, simanya waliwo, simanya bikoze bitya UPC, simanya biki biki, kikomawo kati kyeyubudde. Enkola eyo eriwo kati egenda kweyubula. Wajja ebibiina bigenda kubeera bibiri. Ekya Muhoozi kyo kiteeka ebbali, kyo kyamaze dda. Waliwo eky'Abaganda kigenda kujja, naye mu maaso awo bagenda kwegatta babiri, olwo batandike okugabana obuyinza. Era nakugambye, ebibiina ebyo abagenda okubibeeramu mugenda kwewuunya nnyo. Abantu abagenda okugenda mu bibiina ebyo mugenda kwewuunya nnyo. Ensi mugenda kutunuulira, ne Kyagulanyi agenda kwewuunya. Kyagulanyi lwe lunaku lwagenda okutuuka atunule bw'ati, akanule amaaso nga byatunula abyewuunya nga bituufu. Abantu abasinga be tuli nabo bali mu byabufuzi. Abantu abasinga bino byenjogera mu bisale, mukwate obuntu buno mubutwale, mubiteeke eri abantu babifune. Abantu be tuli nabo bali mu byabufuzi. Kati kankubuulire, abantu abali ne Kyagulanyi bali mu byabufuzi, tebali mu revolution ya Kyagulanyi, tebabirinamu. Mapu totuvangamu. Aa, nze ate siri mu byabufuzi, nze sibiriimu. Nze mbagamba biri, nze siva wano, nze siva ku nkyukakyuka. Nabagamba nze neereeta, simanyi na bwe najja, siva ku nkyukakyuka. Abantu, ekintu kyendi mu kubagamba, mbagamba eno ensonga: ebibiina bigenda kuba bibiri bijja. Ekimu kyamaze okutondebwa, ekimu bakyanoonya. Bakyanoonya ekinoonyeza mwowulya bano nga beegira bwe buti, banoonya nti tutondowadde, tugenze, bano batwogerako bwe bati, tugenze. Era byonna byonna bye bagenda okukola bagenda kubikola mu boogereko, batondowale, ensonyi bazifuula obusungu. They are going to create their own party. Wadde muboogeddeko oba temuboogeddeko, bagenda creating ekibiina ekyabwe, kubanga bagenza okubitunulamu nga batunula kaadi tebagirina. Bo okuzanya ebintu byabwe babibala nti kaadi tebagirina, bagenda kubeerawo batya? Bagenda kubassaamu ssente empitirivu. Kati bamanye nti abawumbatuutu Abaganda babalimba bwe bati, kubanga tuzze tulimbibwa. Abaganda tuzze tulimbibwa okuviira ddala ku mulembe gwa Kabaka, era nga n'okulimbibwa kwaffe kwaviira ddala ku Ssaabasajja Kabaka, ne balimbisa Ssaabasajja Kabaka n'afuuka pulezidenti. Obwakabaka bwaffe awe bwatandika okuggweramu amaanyi, kufuuka kabaka kumufuula pulezidenti, ne batandika obukenenula bati, ne batandika okufuga kabaka. Omukopi n'afuga kabaka, kubanga by then Bote yeyafuuka katikkiro, yeyali prime minister, nga te prime minister bw'oba oyingidde mu bya gavumenti by then yeyali etwalibwa wansi wa Bungereza, nga katikkiro yabeera ne powers. Ekitegeeza nti omukopi Bote yali atandise okufuga kabaka, so luli nga ate kabaka yeyali afuga ng'akyali kabaka. Bwe yamuteekamu ekirowoozo nti fuuka kabaka ate ofuuke president, then ate ku president nga kubaako katikkiro, then kati katikkiro ne bagwa Abaganda ne basuula kabaka mu ntata, ono n'afuuka katikkiro, prime minister, nga yayina ate okufuga kabaka, era okumaliriza nga bamuwaŋŋangusiza, okumaliriza nga bamusse. Siita wuuyo abagambye we tulaga wazibu nnyo. Mugenda kumanya abantu ababadde abanywereza Museveni mu buyinza. Gwe ku magezi abantu ge balina ge tulina, abakulembeze abatukulembera nga bali mu tugamba batukomako bukomi. Njagala okubajjukizaamu, mujjukira olunaku pulezidenti lwe baayuza omwana, lwe baayuza omukuumi we empale, lwe baamukwata obusajja? Mulujjukira? Omukuumi wa pulezidenti. Mujjukira pulezidenti bwe yali afuluma ebweru? Mujjukira Owekitiibwa Mpuuga kye yamukola? Mujjukire eyo olunaku pulezidenti yali afuluma geeti, ngera bwemulaba ku luno bwe yavaayo n'agamba munjagazaaki, babagambye mumwenye. Kati ate naluli yali afuluma kugamba basajja abo, Mathias Mpuuga yamugaana. No, munnange, ate kakati munnange, ebyo si bya struggle, eyo si ye struggle, eyo si ye revolution. Oli Kyagulanyi gwe twagala, gwe mwaggisaamu, gwe mufera okutuusa kati okumuwambaza amasuuti, tagambalanga nako, tagaagalanga nako. Kyagulanyi aswikinga okufuuka okuddayo mu Bobi Wine, ate nedda, ebintu bino tubikwate kisajja kikulu. Bali abazze bakukutte kisajja kikulu, abazze bamukutte ekisajja kikulu. Era singa pulezidenti yali yeebuuzizaako mu kutoloka ku luno mu nju, era abantu be bamu baali mugambye, tovaayo munnange, abasajja abo bayinza okukola ekintu, era sigalira ddala wano. Abo be bantu. Bwe tuvaayo ne twogera, abantu bakubuuza gundi wamukola ki, wamusaba ssente. Bannange, we are not here on mass of the sente of the people. Ne bwe twasabanga data mwatuvumanga ne tubivaako, ng'omuntu akuvumira ku 5000, twabivaako. We are not asking for, era tumaliriza tubuuseeko bubuusi, twabivaako, twabivaako, not because we have. Ne bwe tugenda ne tukola, twabagambye tuteekayo cameras, mutuwe emirimu gya cameras, tuteekayo CCTV camera. Ani ali awo? Mpanguniza kamera wali. Mutuwe emirimu ffe tukole, ffe tufunemu sente, tukole tubaweereze, kubanga tumanyi bingi, tumanya bingi, tuli bamawulire. Inbox zaffe endala, ah. Bakusindikira message n'olaba message n'oginoonyako ne proof, n'ogifunako proof, n'owulira ng'osanyaladde, n'osoma message ng'okankana n'okukankana. Mutuwe emirimu. Tulina zikamera nga zino ezakabi bwe ziti, eyo giraba kalavu, erina n'amaloboozi, ogiteekayo n'owulira byonna bye boogera ng'oli luddawa zanjawulo. Tojja n'ogamba nti gundi nawulabye ewa gundi yataddemu kamera za miliyoni za 600,000, gwe lwaki oseera? Tukuteekayo quality. Bw'oba oyagala quality, jangu ewa Maapu. Bw'oba oyagala abafaanana nga kamera, genda ewalala. Naye bw'oba oyagala kuteerayo kamera otunule nga bw'ondaba wano, ng'oli London naye ng'abantu bo bali Kijabijo ng'obalaba, jangu ku Maapu, jangu ku inbox yange nkuwe price, tujja kuteesa. Naye jangu ng'omanyi nze nga ba quality. Bw'oba ogamba nti olinayo bukamera obulalalala bw'omanyi awo, obwo sibukola, obwo sibukola. Wakiri omulimu nguleka. Nze njagala kukuteerayo quality kamera, quality, lwakuba nti we can't disclose gundi kufulumya abaclient baffe. Ebyo biba byama. Paliza bano bagamba Maapu yankolera, Maapu yankolera, n'ebyo biba byama. We tukoledde kiba kyama, naye osobola okutugambirako munno nti Maapu akola bulungi ne tumukolera. Egyo gyemirimu. Mutuwe emirimu wamma tusobole okutambulizaako gundi. Muve ku bino bamaapu basabiriza. Sebo, ffe tetusabiriza. Bye tuba tusabye, tusaba mmwe tubibakolere. Bwe mutuwaddeyo data, aba oyo wakola ekyo. Naye era bwe twazuula nti mutuvuma, twamuvaako. Naye era tulinayo naffe era ng'abeera eri bbali najja n'akuwaayo gye bali. So tutunuulira ekintu kino wano ewantu we tulaga wazibu. No puroguramu njirudde nako nnyo, simanyi lwaki, kuba njagadde kusomesa. Wano we tulaga wazibu, wagenda kwewuunyisa ensi nga bwe mwalaba DP, nga bwe mwalaba DP ng'esigadde bwetyo, nga ne mukama waabwe asazeemu, bamulese mu bbanga, n'asalawo n'agendera ddala ewa mukama we. Baaleka Mahu mu bbanga. Kale balowooza kye basobola okukozesa eno ewaffe ewa Kyagulanyi naye muswadde. Kizibu weetuli, ate tujja kubaawo. Era ayagala okugenda, genda kati, langirira ogende, kubanga tetweguya. We don't need numbers now, we have the enough number. Byebyo nno, bakozesa erinnya Robert Kyagulanyi Ssentamu okufuna obuganzi mu Bannayuganda, naye ng'ate mu ngeri emu banoonya butebe bamukuba ekigwo. Baagala okukozesa Buganda okuyitimula ebibiina ebyabwe bye bali mu kucreatingawo. Bagenda kuteekawo ebibiina by'ebyobufuzi babisimbe ku NUP. Mission yaabwe si yakuvuganya Museveni mujja mu buyinza. Mission yaabwe yakuvuganya Bobi Wine kumujja ku maapu. Bagenda kuleeta ebibiina babisimbewo nga bombi ababikulembera basajja Baganda, ate nga bagundiivu, bamaanyi, bali Mmengo, era bakulage nti ha, oyo gundi kavudde mu biri byabaddeko najja mbwa najja okwesimba ku bwa pulezidenti, yajja okusobola okuzzaawo ebya Buganda, katumuwagire, osanga anaatuyambako tusooke tuveeko mu NUP tuddeko ku side y'ono, kubanga eri gyaludde ne Kabaka ebintu ajja bikyusa. Kumbe be bawadde, be mulowooza nti mugenda okuba nga muwadde obwesige, bantu ba Museveni nfanfe. Mission yaabwe yakumukuumira mu buyinza. Mission yaabwe ye gyamwagalira kumenyaamenya Robert Kyagulanyi. Bw'anaamanya nti basobodde omumukuba ku ttaka, NUP esaanyeewo, bo bakwate omusimbi badduke. Baamanyira okuzannya ebyobufuzi, tebakisoose busoosi ku Bobi Wine. Buli muntu ajja okuvuganya Mwami Museveni, kasita bamuzuulamu amaanyi, bamuzannya katemba y'omu ne bamukuba ekigwo. Baagenda okulaba nga ye Bobi Wine bamusanga ebyo byonna abimanyi. Yabasembeza naye teyabeesiga beemalirayo. Abawa obuvunaanyizibwa naye tabalaga buli kya mu kisenge kye. Eby'omunda alinako waakoma n'agamba, wano kambasembeze, ate wano kambaggalire bweru. Buli Bobi Wine kyakola, singa yali amala kwebuuza ku basajja bakulu abo, singa bamusaanyaawo dda. Naye musajja mugezi, byakola ebimu ebyetaagisa abeebuuzaako, naye waliwo ensonga z'alaba nti aa, eno egasa ggwanga Uganda, nina givuga mu ngeri yange ya kisajja kikulu. Ky'ova Ky'ova olaba nti abikola yekka nga tebategedde, nabo babyekanga bwekanzi, awo n'olaba nga beebuuza nti ye ono omusajja amagezi yagaggya wa? Lwaki ebintu ebimu abikola nga bya nkiso nnyo nga tetumanyi? Yabeekengera yabategeera nti si bantu, bo bakozi ba nsimbi, bazannya byabufuzi, n'agamba ye ali ku byalaali k'akole nga yeerekerayo. Ya pulezidenti wansi eri nga beekyanze, baafuluma beekyanze ne bafuluma nga tebalina wadde w'amawulire gwe baagala kutunulako wadde okunyega.